kwenda barabara anaingia wani sauti yako kama anaingia wewe unakuita damu rwano wenda gota na mtegera unyamtegede kati toa barabara nana anaingia kando no yesimba huko na ebintu byensi bizibu so munange ngatugenda maso nganjagala okubanga kutusa kama uli akagenda dala maso mugwanga lya Uganda wanoye nyinyi mugwanga lya Uganda. First of all mwana mnenza munyidwanga Adam Rwana yavuddeyo nayo gera kubyokulayira kubanga yono yomu kuba ghetto youths abali mugwanga lya Uganda wano eranga munange byanaku nnyo kubanga tiafunye kadi emutwala wali atekolo kubanga akola chinga alayira. So for that reason ngenda kuba kutusa kama mwana mnenza munyidwanga Adam Rwana oso kubanga omutegera nenga mule gacha gena maso mugwanga Uganda oni afude na tegeza ntino Smith ebimu kubyenda byenga bigenda maso wano mugwanga lya Uganda jemigo jefunye emitirifu enyenyenyenyenyo ngate mbadde sijisubira na dada mukalukano na gamba ne mugamba te byabesi lwaki tobaya at least ne wegata ku mwana mulenzi amenyidwa nga Bobby Wine na ga Bobby Wine mwagala nyo ne Bobby Wine yali wanu atenze ni FDC na ingo chali wange nyo era tuzikwasa eranga mukola ki muwagira nyenyo ne mubuza the where the problem was, it's because full figure tamatira. Full figure you go raba, three more business yem to buy him. Ne full figure kasia uridamunozia kuba kaiba kasinga or kawanya enyenyenyenyo or mukura when you do anga Mr. Museveni. Full figure kuvo nanchao. Nen the sin agarakunange genda movie to yakuraida, kubanga first of all, bagenda kubaka ba full figure, bam gag them doing your full figure. Nengambo why? Yina batu sako damurwana mwale tere, nenge mtu yokfuma, no gain and bantuwa musibi lunji kwa soko kwata e chies hours on na. So wango saze woku famu tibi nachino, gena mtibi nachino, you know making a shoe at awamu tibi nachino. Tiba kuraba, or shake the winyo, or atele no woken token and gawe kurachinga birira, or shake the winyo chingaza gamba. So embozi yaba yimbi, edi mukufamu tibi nachino, nege nwage. Niwake na mtivi na chino, ne yenga Adam Rwana. Adam Rwana jamu gerigira nyakuma na mlezi Lawrence. Lawrence, ali mtivi na chino, achare medemo, chede. Kati ate, full figure jamu gerigira nyakuma ni kukasaga. Katika saga, lo, manya full figure yali munupu. Nava munupu na hake na mtivi, enalema. Ne ate, ngutuse kwa Adam Rwana, because the show has just started, atenga nyakada okugamba muna teka musende sibala iwa nafe wa King Montage Studios, basa angiwa wano enangkulabie, watu sangiwa wano enangkulabie, kubitala level 3D04, uvizo kubango ja atoto inge kutukole mikolo, tukwa tembaga, okuhinji lwa birthday parties, ne songezi fanaga na kongezo, photoshoot zafe za raisi nyo, soja angu, obirewa muna fe, so kubanga ate, nafe tukutusa kwa services zafe, mumanyi enyenyenyo. Kati zeba mpita, mpita batia. Baba alibadde bayita abantu abe abamanyi olira nga olaba Bobby Wine ne bamuyita bayi yali yesimbyewo ne bayita besigye ne bayita babwani kale bayita abantu bangi ne kati nze just ndi muyimbi balina kuyita bayimbi baabwe babebe kuulu bakusaasira kaubaani ababayimbira abo bafulufiga ne kati nze munnange siri muyimbi waabwe ate n'ekirala ntegeera kino ekyokulayira Olinga gamba tina bagenzi yote bategeera kayitao. Soko kati disenso ngeyi. Bebayi sete bategeera. Anti ze siri mu ndi muyimbi se ndi muyimbi wo opposition simbi na musebe. Okay. Ya njogera amazima. Anti omuntu wana Uganda omuntu wabayogera amazima ategwe gwe bayita atategeera. Kati nange bali ababikirira ngamba tebategeera maze nyimba mazima. Bengama okay. Ntitoka kwa barabara engudo ofu banjo gera ki kitofu atoli na gamba banange muzeyo mudwaliro bali eddagala abantu bali nabo zibwe oyate yegwe bobo bali gwe baagala atenga zengamba anedda munnange mukomera abantu bagunda na ini bantu bakasibira bwere aga mazima te banogaba nyiza so twauka nanze ne bebe kulu ne full figure ni bakusasira twauka Esaje cha president kino okisubira kigenda bera mu biki oba gwenga gwe kike wandiaga de president akolemo bakyusemo saga na biro woze wenchirooza nga Museveni ya alayira pira na namaziga gagala kumpita saga na kuchi anti gwa bantu gwe balonda anti mwe mtu emwogera mpulira amaziga nga gampita mu mutima n'obulambu wange ne mpulira nga bukyuse kubanga ekiseera kino ekibanga Museveni yaalayira era mbadde wadde mpita restaurant mbadde nina gwengeza okulaba nenda ku TV nga waliwo bannaddiini
amazima ga katonda banadini ngabali mukusabira mu 7 nempulira nganjegala nakaba ne madasa jamwe banadini mugamenti mwafuka bali basente tibaba wa sente mwe muri wo muri bakozi basente amazima ga katonda banadini mukuta ebigandura na buli kimune mugende kololo mulayizo musajja mu 7 Museveni dala banadini dala mwatuvira mudala Omusajja omutemu gwe balangirira Omusajja omutemu banadini ne muyimirira magandula na makofira gamwe abantu bali kitalia abantu bali makomera bafenya ekiro kya kulo abantu balangiridde nti kafyu wa saa wabiri omuntu akolera gaya za damakindya ne bakuba entambula ne bakuba abapoda emigo Nibakula uli mbantu, wana Uganda nibakula ebintu, nibakwata, nibakasiba olw'okuboli agenda kulayira. Kikikye mugenda okulayiza, mugenda kulayiza sitaani nti mulina musiba mukakutiya, mulyoke mukuba abantu. Galaba mwanadini, mwanadini kikikye mwagala, okujjawo nawe mwafuuka bali basente. Uyu Museveni bamulaya, ne mumusabira, ne muwanika Bayibo, emuti amusabira omusajja omutemu. Anti gwe balangirira, gwe balangirira ki? Otasaana na kusabira banadini mulina okubeera nga mubeera ku saidi y'abantu, mulibeera ko ndi ku saidi y'abantu, ne mulimu okubeera ku saidi ya sente. Nga Museveni dala yeetaaga okujja ne mumusabira. Nganze nsabira Museveni mbabere banadini ne musabira omusajja omutemu na kyemalira abantu bali makomera bafudde abalala balemadde atuuse okutuuka okulayira nga bannayuganda abamu balema abalala bali mu makomera abaana baabwe tubali eyo bafeenya bannaffe bafudde nga gwe munadini okwatola ogenda na ku mukolo ogwo ng'omusabira Kubona njawulo kya nasabira sitaani era banadini mbakolimidde buli abadde ku mukolo gw'okulayiza Museveni nkukolimidde kitegeeza temuli naffe muline sitaani Musumu nga bungi saagala kulimba Museveni nga bwaki omusabira omuntu akeera n'agamba ensi yafuuka nga sitaani agyefuze n'atuuka n'agamba nti ekya public holiday terikola olw'okuba gw'olayira n'ensi yiyo Okay. Ka business z'abantu kati tebereza yalangiridde ku eggulo ti public holiday nga waliwo bamaama abali mu kyalo basingo maazi abalina obumere mu owino basuubudde obumere bwabwe bamanye enkyakukola olw'okuba ng'olina kyemalira n'ogamba ekya public holiday abantu ne basula nga babakuba emigo amazima ga Katonda sagana owulira ekisumu n'otunulira bannaddiini n'ogamba nti oba kiki kye baliko okitegeera tosobola kugamba mu munaddiini Dala umuri wa unolaiza Museveni nogenda n'omusabira ne sala. Mumanyi basajja mwe banadini ogende kololo wakite mugenda ke kitalya ne mulaba abaana b'abantu wakite mugende ekigo. Wakite mugende Nalufeenya wakite mugende makomera. Mugende ekyengera mu safe houses mulaba abaana b'abantu. Kyokka gwe muli mukulayiza abantu bafa. Abantu bafiiriddwa emirimu gyabwe. Nene muda bwe banadini ne mulayiza omusajja oyo ne mumusabira n'omusabira muli banadini kimwe okitegeera banadini baatuvaamu kati ffe bannayuganda era twesabire tulinga obugabi bolaba ku nsiko okwo muba muzzu ffe tukeera kunoonyako okulya tubeezeewo obulamu tukolerera obulamu bwaffe bwe tunoonya bano bo ate bwe bayigga ffe tunoonya bulamu tubeewo ate bano bwe bayigga a president Museveni nga tumaliriza kyewandyagadde akole mu kino ekisanja ng'amaze okulayira sirina kye njagala akole okugyako okutuviira agende kisima twogere ku nsonga ya bajjo bayisima actually bo baalabiseeko ne mu kulayira babaddeyo Chokusokoleke. Bajja abaddeyo. Bajja abaddeyo. Ne fulufiga abaddeyo. Ne yisima. Bulungi nnyo. Bonna babaddeyo. Katati ze kyeneewuunya gw'okunteeka mu nsonga za bajjo. Bajjo kiwuttonono kirya Museveni yakiteekawo kusiruwaza bantu. Kati gwe bajjo omusajja Omuganda weetadde kwaba abasajja bakukozesanga nga bupiira. Era mwe mbafulufiga mungibiza emitwe mugende mubulimba kibanga omujja na nnyina okubeera ku mbaga n'atema amazina
era kati nze babajjo nabo afulufiga mbageraageranya n'omujja na nnyina bwe banaabeera ku mbaga naye ne yeesookawo nga yeesookawo yazina naye nga yeerabidde nti mujja na nnyina nti n'omwana gwe bagenda ozaala mu mbaga tajja kuba muganda we